Yes, bakasitoma baffe abalungi era nga bwe tubategeeza bulijjo nti location yaffe esangibwa Salama Road kumpi n'amafuta ga Total Energies. Yes, bw'ojja ku Salama Road ojja waneeno ewali amafuta ga Total. Yes, ojje tukuwe services zaffe, tuzimba ebyoto, tukola enzigi, madinisa, tutunda n'essigiri z'omucomo. Yes, so bw'oba otunoonya bana bamama tuli ku Salama Road kumpi n'amafuta ga Total. Waliwo ne church eyo eya St. Ponsian era nga bw'ogiraba. So bw'ojja ku Salama Road bw'oba ova side z'Emunyonyo oyita ku church n'ojja ku mafuta ga Total. Bw'oba ova Kibuye Kampala ojja ku mafuta ga Total wennyini aga Salama Road ojja kuba otulaba. Yes, oyagala kyoto ojja kuba okifunye. Oyagala sigirizaako okya micomo, oyagala business ya waka ojja kuba otutuuseeko. Oyagala gate lugidinisa, oyagala kuggalira kizimbe, jangu buzzi ku mafuta ga Total ku Salama Road. Display eno yennyini ojja kuba ogiraba, n'akapande weekali bulungi era nga bw'okalaba. So ku main kwennyini ku Salama Road ojja kuba wootusanga kumpi n'amafuta ga Total. Jangu tukuwe ekyoto, jangu tukuwe sigiri ez'okyomucomo, tukuggalire n'ekizimbe eky'olugidinisa gate. Kebera bayo tulikingeko, tufollowingeko so that tosubwa bye tuba tuleese ebirungi. Yes.